Kale tuli ku Uganda lifestyle mubale kutugoberera nze wasu wa Emmanuel mwebale kutuwanga mtu wa budde bamwe atwebazanyo twebaliza ddala omukikulu amanyikidwa nge skembo gabadde mujivu ageze nakola live navu mabuli mulata buka skembo gono amumanya omusajja amumugagenyo ina senteze na nyini STV yes omukulu n'omusajja abaina itoke wano mukampala batasagirwako skembo gabadde munyivu nyo akoze live ebadi ya dachikangana na ye muganda wange mwatabukide atabukide ba blogger na atabukide ba na maulide okusinga ba blogger abaina Facebook account si Facebook pages abakuba maulide amafu yes atabade musanyufu na agamba nti agenda kuwa ataba blogger bakube bukubi ategese senteze ezokubaliyirira bano amanga abamenye walogo bayita the spy olo blogger gobaita investigator ndabye mu mkutu gwa modyo gwe bisata gumanyikidwa nga the breeze nenda bakwani omulalawo abamenye nabalala banji nagamba ye munyivu taina kwagana kuwandika maulire ne kisingo munyiza bamuwandika ka maulire amafu agamente dembe Museveni lyaba wadde dembe mwita mu government eno muri jajamiza nnyo oyadda mu nsonda ye nga tena na chagulo tena chagenda kulya olokuba anonya likes 10 na sala wakube gulire cham nagabo kuba omuntu ngambuge gulire b obato kubye mbuga yeka obo kubye mbuga obo kubye company ya STV obo kubye edwalire ya Nushifa obo kubye abakozi be bonna obo kubye family nagambe chintu chonche mukola kibi nyo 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 omuntu mukube ke gulire nengo mukube ho gulire cham mukuba ke gulire tufu oba mukube gulire ngo mukuba gulire muzimba bulamuwe oba lizimba community so si kukozesa dembe lye mwinanga abavubuka dembe lye mufunye government libawa derinji olokuwa munonya otutumu n'okumanyikibwa ate musiige banna mwenziro n'alalika n'agamba yagenda kukyusa mu nkola tagenda kuda mukulopa muntu yenna ku polisi mbona wa blogger mbwa kwata kulope ku polisi tagenda balo pa ku polisi wabula bwana kwata ngongo olimbega oli blogger agenda kwekolera konkola ya street akwata kukube bwamala kukuba amala kuililile akuwe sente oone njale okuluma bwacho bwa mukuru SK mbuga bwacho abade mnyivu tabade muzanyufu yana agenda maso navumirira abantu nga gashumba baso bilati basajja bakuru abandi kosize mikutu jibalina na FM jibalina okula kula nyo bitundu mwebava na abantu babwe ate bakoyisa bwe mikutu jino naga matinazi kuno yenga SK mbuga omusajja omuganda teyalabanga katikiro nga muisamu amaso batyo tiyarabanga ko bantu nga Frank Gashumba bayine tutumu abakozesa social media platforms zaabwe okuyisa obya abantu inti people like Gashumba bitwan subi dokole ebintu bisinga kawo elimu amakulu ate they are looking for cheap popularity no kutani kokwambalagana na abasinga ko direct kazi naga kati kije tuliko kino nagamba kibi nnyo omuntu nga Gashumba okuva from nowhere okuvuma omuntu nga katikiro holding a office etwala Obuganda nagamba kyo kibi nagamba mukozese obulamu president wabawadde mu social media eno okwekulaakulanya okukola mu bintu biyamba abantu okukola ebintu ebyomu developmental other than okuba enziro n'okusiiga ku bantu ebintu bikyafu n'agamba mukuba amawulire naye nga mukuba matuufu temukuba amawulire ga kumukola ki ga kumuyonoonera bulamu era n'alaalika emikutu gye njogeddeko waggulu awo kubadde police investigator the spy n'abalala n'abagamba agenda kubakwata abasabule ajja kubakuba amala abaliyirire balekerawo bakuba maulire amaki amakyamu nagaga omuntu yena bakunyizanga toko wakwatanga bukaso be bukubenenga naye omusajja nga ate abadanyize nnyo so bwati abadde niwe at a point abadde very right because social media na abantu evaluatinga people just using just misusing social media abazungu social media nobajeta mu gwanga oba mu America yonna gye mbeera abazungu social media bajikolerako bintu birala bajikolerako bintu bya magezi bintu biyamba nsi kwekulaakulanyiza kuno okukola ebintu ebirala eby'omugaso naye wane wa social media tujikozese zako ebyo fe betwagala just gafula like that okitegeera oba so nagamba kyemukola kikyamu gwaddamu kwatako nga amuzagirako ez'okubasasula azitegese wakuba kuba bukubi ate mulabe ekiddako so ye mukulu oyo amanyikiddwa nga SK mbuga abadde munyivu nnyo n'emikutu gyagiralise gyagenda okuba n'abantu ab'enjawulo so yo mukulu kale tukitegedde ensonga yo ndoza bagenda okuba muwulidde era mujja kwekomako yeah.